bakiriza nti waliwo ekitta bantu ekigenda maso. There is a genocide going on in our country, but it is very silent. Abavubuka abateebe emyaka 17, 18, 3 bonna babatadde mu makomera bonna bati. N'obuuza nti lwaki abalamuzi tebabayita, nti abalamuzi bafuna instructions nti mubasibe naye temubata. Buli bagenda okuwandiikira abamakomera nti bano bagenda kwapiyalinga nga babagamba nti naye tebagenda kwapiyalinga in person, bagenda kubeera ku kividiyo kati olumala okuteekako ku kividiyo nga babalayininze wali nga babagamba network evuddeko. Abalanga babagamba omulamuzi afunyeemu ssenyiga tajja kulabika lwaleero. Naye nga babakuumiddeyo emyezi n'emyezi, abamu famire zaabwe tebamanyi we ziri, abalala tebamanyi babasangeyo ku streets, abalala babakwata mu kafyu. Nasanzeyo omusajja eyanneewuunyisizza, ndowooza bamuyita lefunant kano baabumba musirikale, ng'akaaba amaziga n'akeera ku makya n'akaaba nti mukama bano abasajja be twalwanirira twakola ki mu nsi yaffe, nga n'abasirikale abamu be baasuubiriza nti ne bakusanga ngo nasanzeyo noono omusirikale eyayambala enkofiira ya people power, eyajja ku people power. In fact yawandiise n'akabaluwa nti nkamuweere Bobi Wine amuyambireko ku famire ye, nti kubanga ye akimanyi talidda. Talidda yampandiikidde akabaluwa kimanyi wawe nakatadde, kubanga eri mu kkomera bakwaza nandaweya ne baagala ogikujjamu. Naye obukwasi ku magezi gange nze ninawe nakatadde, ngenda kukanoonya ndabe nga nkalaba. N'ensangayo n'abasirikale be baakwata mbu balina akakwate ku Bobi Wine, bonna gye bali eyo ne bakeera ku makya ne bakulukusa amaziga. Baba gamba teri kooti kubayita, teri kooti kuwuliriza misango gyabwe. Naye of course abo bonna alibadde sibafaako nnyo abo abasirikale, naye waliwo abaana abasebo ne banyaba abavubuka naddala abava wano mu Buganda. Abavubuka abava wano mu Buganda, kino kimu kiwulire nkiddamu, abavubuka abava wano mu Buganda abasajja babakolako indirect genocide, bonna babajjuzza mu makomera. Abafa bebazingako mu bulangiti ne babatwala emirambo gyabwe teri amanya gye babatwala. Bonna n'omubuuza nti nze Semambo, nze Lutaya, nze Segundi, nze Segundi, bonna babajjuzza mu makomera bali eri. N'omubuuza nti wali ofunye ku bwenkanya, nti munnange bukyamu baatutwala mu maaso g'omulamuzi n'agamba saagala kuwulira mu batwala eri. Abalala myezi 7, myezi 6, myezi 8, bonna bali eyo era bali mu kkomera bakaaba. N'ekyenjagala okusaba paalamenti ya Uganda, kubanze sifaayo nze ne bwe banzita Museveni ne bwakera ne banene banzita, kuba babadde bazze okunzita. Mwe abakirabyeko omusajja oyo gwe bayita kitaka DPC we nakaze kamasasi ge yankubye, kuba ffe abamu ya protected by God. N'abessemuto kye baalabye ekyankoleddwako, ne tokyazze nayiseemu, ne pulaani ze baabadde bankoledde. Nze ne bwe muba mutuse, kye nsaba paalamenti kiri kimu, mufuneeyo olunaku mugendeko mu kkomera ly'ekitalya, bwe mugenda okumanya nti these people are carrying what they call indirect silent genocide to our people, especially the youth in Buganda. Bonna bali eri bakaaba n'obalaba, kati waliwo gwe baasamba eyandeeteddo okukaaba amaziga. Owa poliisi yamusamba kolo bwe babaleeta ne babasuula mu kasenge ke twabaddemu. In fact neewuunyiza ono omugagga w'omu Kampala gwe bayita Kalungi, nabadde ndi awo nga bamuleese ng'akuba omulanga bwakulukusa amaziga. Ye yabadde omusibe ow'ebisatu mu ekinaana mu kalumu ke twabaddemu. N'atuuka wali ne bamugamba yabadde aganya okwambala bino ebipale bya kyenvu n'ebisaati bya kyenvu. Muganda wa Kirumira bamusibye ne mutabani we, bamutuusiza wali ne bamugamba sebe ojja kubyambala wano toli mu makaago. Ne bamukwa naye yakubye omulanga n'agamba nti basebo ne bannyabo ensi bw'eti bw'efaana. Ye yabadde omusibe ow'ebisatu mu ekinaana mu kkomera, nga bonna bali wali eri n'obuvubuka bwe bakwata obw'obubadiya ne bwe bakwata bano abavubuka abatalina musango bonna bwe batadde wali, n'agamba nti ensi bw'eti bw'efaanana ng'ali ne mutabani we bwe babaleese wali eri mu kkomera. Noono omusajja gwe bayita Dodo nategedde nti basibu ne banyabo ensi eno erimu ebyewuunyisa, mwe muli eno wabweru. Aba State House nga bajjewo oyo omusajja gwe bayita Dodo eyamenya ekyaki y'omundeeba, nga bamwegayirira nti bw'oba totwata ssente za kifo ekyo tugenda kusiba, nti batusindise eno okkirize bakusasule ssente ove ku kifo ekyo, bw'oba tokikwata ojja kubeera yeeno. N'abagamba nti mwateekawo akakiiko ka Nakalema
lwaki tekaleta ripoti ate omubbi munsasula mutya nategedde nti bannayino gavumenti eriwo obubaddiya bwezannya omuntu gwe bagambe yamenya kyaki y'omundeeba nga bajja buli lunaku nga bamugamba nti akirize sente ezo ave ku kifo ekyo naye naye ng'agaana nti sijja kukwata sente ezo musooke mufulumye ripoti ya Nakalema musooke mufulumye n'ebyapa nga tebamugambye nti awandike n'ebbaluwa nga yeetondera pulezidenti gye nasanze n'omusajja gwe bayita Ssegane gwe baateekako nti yabba ettaka lya pulezidenti Museveni ery'ekisa ery'eggomba era nategedde nti bassebo ne bannyabo enseene erimu obubbi ne bamugamba nti ssebo tugenda kusasula ssente tutegedde nti mutaka wali wayisaamu ku ttaka lye wayisaamu katono mu ttaka lya pulezidenti naye waliwo omuggo oguli mu kibanja kyo ente za pulezidenti kwe zirina okunywera olina okukwata ssente zino tukusasule gwe oveewo ogende ate n'ekyokubiri wandiika ebbaluwa eyeetondera pulezidenti n'abagamba nti ate nze omubbi muŋŋamba mutya nti no munsasula nakifuba ate mpandiika ebbaluwa eyeetondera pulezidenti olwo bwe mutansasula ssente zange ate ne munsiba n'agaana ne bakomawo omulundi ogwokubiri ne bamugamba nti kale kaakati pulezidenti akkiriza omusisinkane bakuwe ssente zo naye ono kondisoni tosooka kuwandiika bbaluwa eyeetonda n'agamba nti kangiwandiike n'agiwandiika ebbaluwa eyeetonda nga bamugambye nti bagenda musasula ssente kati omusajja n'akomawo n'amubuuza mu ttaka eryo oyagalamu ssente mmeka nategedde embu ziri yiika 47 mu samuthingi naye embu yiika za pulezidenti mbu ono ze yayingiramu zaali yiika mbu simanyi 2 ono ng'asigazaawo yiika 27 naye nga mulimu mbu omugga pulezidenti gw'ayagala ente ze kwe ziba zinywa ng'ono bamugamba nti ettaka lye alibaguze naye asooke yeetonde n'agaana n'agamba nti kakati mbadde ŋŋaanye naye okusinziira kye ndaba walabika waliwo abaagala okunzita nga nkyaliyo eno n'agamba oba omukulu agambye ampeemu ssente kampandika ebbaluwa eyeetonda bwe yamaze okugiwandiika ne bagitwala ate ne bakomawo ne bamwefuulira ne bamugamba nti naye omanyi ti olw'okuba nti ffe tulina ebyapa ogira ogumiikirizaako obeera eyo mu kkomera era ssebo naye gy'ali gye nalabidde omusajja omulala naye era simanyi ttaka era lya pulezidenti ze bakaayanira nalyo nga bajja wali naye ssebo bamugamba okumusasula n'empaka ne ntegeera nti kati waliwo obutali bwenkanya obugenda mu maaso mu ggwanga lyaffe Uganda naye nga kye nsinga okusaba ennyo bassebo ne bannyabo abakulira amakomera si be batta abantu kino mu kimaakinge abantu babatwala mu makomera nga bamaze okubakuba nga bagenda kufa ne babasuuliraawo ne bakeera ku makya nga babatutte bano abagenda babuliidinga badde nerabidde okubabuulira omuvubuka gwe baakubye ne bamuleeta ne banne n'akaaba nga takyafuka n'agamba banne nti seewulira bulungi naye sikyafuka nga amaaso ge gatandise okufuuka waliwo siikibbe bwe baamutuusizza wali ne bamugyamu ebikopo by'omusulo 3 baamusutaddemu olupiira ne bamufumita ne bamugyamu ebikopo by'omusulo 3 ne bagamba abantu be nti banoonye ab'amakomera banoonye abantu gye bajja oyo omuvubuka tagenda kumala nnaku nnya nga tannafa nga yenna amaaso gafuuse ga kyenvu ne bamugyamu mu basibe era nkimanyi nti we naviiriddeyo naye alabika abadde yakoze eki yafudde n'olwekyo basebe ne bannyabo kino nkisaba paalamenti waliwo ekigenda mu maaso mu ggwanga tekigenda kukoma ku lutamaguzi ffe bakyayongera okutuwamba nga bwe mumanyi nti ffe abasajja bano nze simanyi nze sirina sikeerangako ku makya ne ndi ku luuti nga ba veterans nti batwalira kyagulanyi nga allegations bankutte mu kkooti bansomera emisango 3 nti nakubye olukuŋŋaana kyokka gwe bagamba nti yakubye olukuŋŋaana bamukwatidde ku nsalo ya Luweero ne Nakaseke nga we bayita Wakasanke nga sinnatuukana mu kitundu kyange gwe baataddeko omusango nti yakubye olukuŋŋaana bamusanze n'ebigoma byatwala okukola bulungi bwa nsi gwe bagamba nti yakubye olukuŋŋaana bajjeyo patro zonna mu Luweero region zijje ziyige omusajja omu lutamaguzi omusango ogw'okubiri gwe bantaddeko nti nze nkola ebikolwa ebisaasaanya obulwadde bwa korona naye mu mmotoka yange bansanzeemu ne ddereeva wange nga ziri emmotoka 3 eya emmotoka singa eno gyendimu eba efunye obuzibu n'emmotoka ey'okubiri ey'okusatu yeyabadde ey'ebigoma ne banteekako omusango ogw'okusatu
nti nze simanyi nabadde nina public address system mbwe mazeeko abantu emirembe egende ekuba egamba nti temwerabira lutamaguzi kyokka nga waliwo abafereeri ewaffe abasiiba nga batambuza omu ebinaaka kakati tubuuza nti mu nsi tukyasobola okufuna obwenkanya olaba babukola kuffe ne babukola mu kitundu gye baalwanira Nakaseke Museveni gy'aleka obuwanga ne bakola olukujjukujju okuyiwa amagye neewuunyiza nti ate omubaka wa paalamenti omuyiwira otya amagye omubaka wa paalamenti agenda mu kitundu gy'akiikirira kye njagala okusaba Right Honourable Speaker Kadaga ani alina otuwa olukusaffe nga ababaka ba paalamenti okugenda ewaffe abapoliisi kati tebakyakolera ggwanga wabula bali ku biragiro nabo baafuuse partisan abasinga kubanga eno gye bantutte obwedda bambi abamu nga mbalaba bali totally discontented n'enkwata gye bankutte ne mu makomera naye nga tebalina kyakikolera kino nkibasaba ekintu kye bayita kadership kisse eggwanga lyaffe owa poliisi kada omulamuzi kada ow'amagye kada kakati eggwanga lyonna balitambuliza ku kadership tosobola kati kufuna bwenkanya bonna mu ggwanga era kino nakirabye kunze ekyambeereddeko nini ngamba nti ate olwo abaana abanaku be baawambye bano abajjudde makomera tebakkiriza muntu n'omu yenna kugendayo eri kukyalayo era kye nsaba Kadaga maama Kadaga va mu ntebe y'obwa sipiika mulambule ku makomera abantu babatta silent genocide in Uganda but particularly on Buganda youth in Buganda are being killed intentionally, secretly, nga bekweka nti waliwo nti bawagizi ba Bobi Wine ba people power, mukyalireko mu makomera mulabe ekigenda mu maaso. Honorable, waliwo wa police yazze mu court nakuwa na ekyewuunyisa nga tuli mu court basebo ne banyabo mu manyeti kati obwenkanya tetukyalina gye tubujja era kati ebintu byonna bitambulira ku bakada. Nga ndi mu kkooti omulamuzi amaze okusoma emisango esatu egyo gye mbagambye Nakaseke nga tebannantwala mu komparuzale confinement mu makomera ago ge bantambuzaamu owa poliisi yaze nga state attorney amaze okuwaayo ensala okuwaayo obuwaabi bwe ne basindika owa poliisi abakulu nti genda mu kkooti naawe owaabe nawaniko omukono n'agamba mbu lutamaguzi yasse owa poliisi n'akomawo n'agamba n'ekirala nti lutamaguzi yayonoonye emmotoka yaffe eya poliisi kakati kansa yabaddewo era twebaza bakanso basaalirwa kanso olumu ne kanso Namuleme olw'okuba kanso yamulabye ng'ono ab'amagye be bamuleese owa poliisi ne bamusuula bw'emisinde mangu nnyo n'amubuuza nti ogambye eki nti lutamaguzi yasse owa poliisi nti amanya ge nti omumanyi nti ye wa poliisi anambuuza amanya ge yaani n'atandika okutula ati mu kkooti nga bw'asekaaseka ne bamubuuza emmotoka gy'ogamba lutamaguzi yoonoonye yabadde nnamba ki n'agamba sigimanyi n'atandika okutunulatunula bw'ati ebbali kakati n'afubutukamu mangu nnyo mu kkooti n'agenda asisinkana ab'amagye wali wabweru naye ekyasinze okunneewuunyisa nti ensi mugenda kulaba ebintu ebyeyoleka bingi mu kkooti state attorney yaba awaaba ku lwa gavumenti nga n'omulamuzi amaze okwogera